Ekikolimo mu maka. Why?
Senga we yakujidde mu kiddaalo kwambaza ekimuli awo nanyumiddwa awantu awo nalindidde ne mpulyanga tima gu kuntu kuntu ndugga ne ngamba agenda kunkola atya nza hatidde naw kulika emikolo emikolo byanyumi kulira nseke wakoze ekintu ekyo n'oyanjula mu bazadde nzenze nange babam ho unya perfume eyo ku mikolo kwaji pendo malayo nga yatuse dda bana naye nkwebaza nnyo webale kujja Ewa era mpulira emirembe mu mutima banna mpuliranga nato bajja mpuliranga bonna obukanyi kugambi byokola byonna kanyingira omubiri kanguyingire
Akagemu kenjagala tuzanyi. Na ye. Uroka good. Kalimu empi. Kastogwa lugalu yi. Pacho kubocho mimo. Ati ya good day mama. Tomulani. Na ye mama. Nini chibuzo chenja galo kubuza? Mbuza. Mama. Mbuza. Umasaki yomkufo mwagira kuchi. Mwana agombuzi ze chibuzo. Chinene nyu. Wacho chimbuziza. Anti mama, ne gombembera yo ne tata. Atela ne gombembera ya senga malinza. Ne mwami. Kakati, obulira otuuse nawe okufuna obufumbo. Osoke weegombe obufumbo bwaffe. Nedda maama. Naye just okwerinda. Naye mulimu ebi, mulimu ki esisobola kuddamu nga ssengawe yasobola bikuddamu. Nenze nange nga maama kantuukiriza omulimu gwange. Nkubuulireko maama byalina okubuulira omwana omuwala.
omwana omuwala omutegeka kwe olina okubanga omanye okuwaata emmere okunaaba kati eyo geji gy'olimu tolina kuba mukyafu olina okubanga onaaba bulungi obugoye bwo nga butukula n'ojja n'otegeka eddiiro ekisenge ekisenge kyentegeeza engoye zo twabeerayo bikyafu kyafu eyo n'obikukulireyo mu bitanda bye siiza ngenda okuva eri nzije mbikuggireyo toyera bisaaniiko n'obikomya wali mu mulyango era oba toyeze kuba bw'obiteeka wali mu mulyango kitegeeza ne mu nju waddugala oli alaba bulabi wali mu mulyango n'amanya nti ne mu nju waddugala kale mwana wange olina okuba n'empisa mu kkubo gy'oyita nga bakulaba kubanga abedda baawasanga mayumba nti tugende mu maka ga gundi ye wali omwana omulungi omwana ow'empisa oba omwana omulenzi alina empisa kale ekyo okitegedde nti bwe kityo bwe kiba kati kanzire ku nsonga yo gy'ombuuzizza omusajja okwegomba amaka nga naffe bwogalaba bwe gati baatunoonyezanga abaami ne bagamba muwala wa gundi alina empisa gye tuba tuwasa kati maama ky'ogamba nange mugenda kunfunira bufunyi z'omusajja ne batunaaba sifu nze maama oba taata si alina okukunoonyeza kuba gwe oli mwanaffe gye tuli tetusobola kunoonyeza mwana waffe musajja wabula nze kye nkugamba nti olina okuba n'empisa yonna gy'oyita ne wana awaka ne mu bantu kati abantu abo ne bw'aba muvubuka ng'akusanze mu kkubo agamba muwala wa gundi oyo alina empisa addayo n'agamba bazadde be nti nze njagala kuwasa mu maka ga gundi ge maka ago omwana omuwala bamunoonyeza omusajja ne bamuggya mu maka ne bamutwala mu bitiibwa awo lw'ojja okufuna omusajja omulungi ajja okukulabirira naawe obeere mu maka nga bazadde bo baakuwerekera bulungi ne bakuweeta. Emimugira bikangayo gisuse wano ewaka kuba nawe emirimu gino nga mingi emirimu mingi okola n'owulira nga n'obwongo bukyuse mingi ginzita gingooya kulaba nekisane ki nekinkwata naye ate munnange ndi mukazi ate nnaakola kinji tufuneyo awusigalo nga ndina mwanyina ze yazaala baana bawala beere mwanyina ze silive mukodomiiwo silive tayinza kunyima mwana kuba bwe tuzaalana ku maama omu ne taata omu lamuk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 
chitufu. Chitufu. Kutubatu tuleta. Bwe nsubi lanti wandi mpade kumoto kwa. Mpuba yoro buluwe chigele. Nenda kubwa na mpo umana. Na inga sesubi la kunye. Kupa umana wa mpana. Ni chitana. Mazima. Sende kuku. Kwa uzigaru. Tuzue. Oyo. Chitofu. Suzo. Chirunji nyo. What about it? Okay, no much. So, what you want? Hey, what's our number designated? You can't get care of a case, Kumacha. Hey, what will end over the number? And that's all you at a saga. I can't. Tayagala kusendelira kuzamu. Naye tata. Anji. Omainti kubanga lyenda bidde mama. Mm. Simulabanga konga sibini nviri. Ikana mama yowo chimai mama mwalimu ngeri yoluna nkole.
Mama wanga munyoro, uzinga ndi Muganda, mwe wachi, Baganda. Okujia konze rembanga ndi munyoro. Mama anga Muganda. Namu mwa wanyoro. Kwa chiteke devolo nchi. Hii. Ah, wabaduro za chino fenotulu wanyoro. Maya ugundi wanankoli, neda. Hei. Chiteke demwana watu. Mgyanati. Muganda. Na ye tata. Wabaduro chimanyi nchi ama wanga agaja wano Muganda. Gawe banyo respect, gawe wechitiwa, okusinga Abaganda ba mufi. Kakati, umanyi Buganda, gawala Buganda, esembe za buli omu. Kati abazungu webagiza kukuwanti, bajia waneno. Baine chikampochi bako zisanga cha luzungu. Kati, kamu kamu gwe Muganda. Kati yo Muganda na achitegera mangu, nti kamu kamu gwe Muganda. Chivao. Wawe chivao, yee. Ti bulijo nebuza. Niti, ti kamu kamu. Ah, kaka tuli wamu tusembeza buchi buli wamu. Chopola nti abazadde ba lero bayino okumanya nti omwana yenna taliwo kukuteeka kumutekera tekera. Omuzadde yenna aliwo kuteeka teeka mwana. Kati mwe chopola ba nze ndiwo kubateeka teeka so si kubatekekera. Omwana luwoga nti omutese te omutegekedde bifute kiriyo. Kiyanga gwe nkwata sinse mitwale etaano. Nenji kuwa oli ne mugandi yagenda okole kino ne kino ne kino ne kino ojja kufuna sente kati gwezo zigwawo oli nasigalanga aina chegeza nti oli muwadde chikolo neddagala ochegede bulungi abazadde bayina okuba nti batekera abaana ne babateeka so si kumutekekera omwana muteketeke ne maso gyalaga tajja kufuna busibu bwonna kuba buli kimu kyonna bakimanyi kuwa muteke teke, so simutege kere. Hii, chukula abazadebo naba ino kumanyanti. Tata, yawa tata. Aha, tukademu kwa. Tata, yawa tata. Tata, yawa tata. Nipo tata. How? Eh? Mwenye? Tata. Tata. Cecilia nenga tonda moyi mulamu ya anamumba nze nsalawo yes nze musajja Cecilia kana jangu mwana tugubere yo bana manya bere ina asirika senga oli atuse dabi wano mwana watu wakuze banange sai sokula basenga ndeka anga katokale mama Manyas, yo no que ni ni que en la calidad. Como la vi. Muli wano mwesunga tata mwenna munyirido kamala. Kati Cecilia. Singa wasi wano. Yo mura bibera jari. Naye gara akusaba kende. Nimba den kusaba. Kubere mu comfort yari. Kubere mu eto wasi jari. Oyo singa yenze. Oli yabunji. Empisa zuwa kota wanera. Nibi uwe isa wanwe wadoko. Tuwe mbo isa nisinga hu. Mbakuzi zabunji. Bana wangete mwema kula. Ero vila mpisa.
kati gendo gendo yambaliko akutwali mugenzi ochitegedde omwagadde era kali kayambaliko babe mugende tasobola kugana nga zensaze badde manyi muli mwabachala nga be bafuga abantu ekyo ndakigana omusajja abasajja tabuli kyagadde akifuna manyeneze lwakuba afuna omukyalo oyo nga mukakamu naye bakazi bazibu katonda yamumpanga kirabo nze kanange kamulabirire gavumenti erima yakyo erimpa omwana nga temunnamuzaako awaayi Dino lye fumbiro lye fe. Lye tugenda okola mu fumbiro muno. Kansokere ddala omukolo omukulu ekikopo kino okiraba. Kino ekikopo kya mwami Malinzi. Akatimba kano ke kasengejja kyaliwe tetusengejje sabuno. Buno muno bwaffe. Kino ekikopo kya mukulu taata taata. Yennyini kino ebirungi bino byakoze. Namuteeka mu ekikopo tekikwatwako muntu mulala yenna kabenze malizi kya mwami nange sikikwatako obuntu buno obula kana akanyweramu ku ssande era kabala n'okubala bintu bya kizungu bino oba obugundi bwaweddeko okalaba kaliko buzito bwanyu kalaba bwe kaaka kalikesawa na buli kimu bikopo bya bei bino biva wala nze nateeba omusajja ono mwana wange keeko nga kabala kati kano tukampakingiramu ebyokunywa ku mandi kyakuleetera kiri ekikopo kinywa kyayimata kino kinywa buuti anti tumuyita Baby Marines bino byakunywa bi mu kikopo kiri ekya Baby Lekera awo. Bw'oba omufumbidde kyayimukalo omuteekerako kano. Fulasika ye ey'okuteekako yeeno. Ndowooza oziraba zirina enjawulo, oziraba mwana wange ze siriyo, oziraba. Njakola. Senga kano kampe. Ate akamwani. Eno y'amazzi. Kati ate eno ebeeramu obuwumbo obwa muwogo. Mani mwami maliza mwami mufumba ato obwobuwunga kikulu nnyo kubafumba era tukunywa nnyo wano nze ensonga tonnazituuka naye kasita nze ssengawo asengeka ensonga kati tulina eno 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 ya safari ng'agenda safari eno teriiko ssaawa naye bwe batyo bwe baagikola kati buno bwe busera kasera kano nako kikuvu kiki kye sikulaze kano akasero kabeera kirawo ogenda ebirawo obukubwa obuuki kano kasena nnakati ekijiko nga kinene kirisoba ajo kisena nnakati kisena chips kino kisena nnakati olaba bannayuganda bwe tulina obuwongo bwe baakabajja guno omusekuzo tulina omusekuzo gwaffe n'ekimu wano ngenda kikola kati bbaketi eno ogiraba nakiteeka amata